Nga bulijjo amannya Shafiiki omukenkufu, tuzeemu tumusanga mu lulimi Oluganda, ng'era agenda kuba atuddamu atusomese nga bulijjo bw'atera okukola. Tula omulinde, omwekkaanye byagenda okusomesa, byamakulu, kyemmanyi biyamba mwenna mwenna abali eyo. Kaakati twega butezi simu yo ku TikTok, Facebook, YouTube n'emikutu emirala mingi gyo gyogenda okutusanga, tube nga ate twejjukanya kikyatutidde olwaleero. Gyebaleko, ssebo. Kale sebo. Gyebali, mukulu Shafiiki. Naye ate nga tetunnagenda wala, okimanyi, mukulu Shafiiki, na nina be nasanze nga bakubagana empawa. Bano nabaguddeko nga bali mu kwewuunaganya mu bigambo bibiri, mulekwa n'enfuuzi, nti bo tebabyawula. Era kati nabo tebamanyi bino tulina kubikozesa. Era njagadde olwaliro twawule ebigambo ebyo. Mulekwa n'enfuuzi byawukana mu nkozesa. Mulekwa ye mwana nga yafiirwako mukadde we omu, ayinza okuba maama oba taata. Kati oyo ye mulekwa, aba alekeddwawo, naye aba asigazzaawo okwo omuzadde omu, sobola okuba maama oba taata. Kakati enfuuzi ye mwana nga ye yaggwesaawo bambi bakadde be bonna nga bagenda ekingi bantu ow'ettanda, ntegeeza Walumbe Senkaaba, nga yabezza maama ne taata nga baafa. Mu bufunze nga talinaawo. Nga talinaawo. Olw'okuba omwana ono bambi akula n'ennaku eyo, ne bw'aba akuze asigala akyogera nti nze ndi nfuuzi, aba yenakuwaza. Naye nga kikozesebwa ku mwana nga yaggwesaawo bakadde be bonna. Mu bufunze gye babyawula. Yenjawulo yabyo tabaamu. Naye enaku zino, ab'ensangi zino, oli ne waaba nga yafiirwako omuzadde omu, omusanga amuyite agamba nti oyo nfuuzi, eyo nfuuzi, tebabyawula. Nga tetunagenda wala ennyo eyo, ntera nnyo nange okuba mu meeting zetukwasaganya n'abantu abamu, olw'ensonga nti ayagala nnyo okuyisaawo ekiba mu tension n'akikozesa. Nze mwono nze gwe mulaba wano ndi nfunzi, mwagala twala byabugagga byaffe. Kitegeeza ne waaba nga abadde otyo akikozesa. Otyo. Si lwe Luganda olutuufu? Butereevu, si lwe Luganda olutuufu. N'olwekyo mube nga ate mutwegattako buli channel yo Olulasangeye. Olulasangeye TV, gye tutera okusuulako buli koyagala konna mu lulimi Oluganda. N'omukulu Musisi Munnabusiro. Nsereganyi Bosa Munnabusiro 220 emeka? Sengule 222. Sengule 222. Mazima. Nga tukyagenda mu maaso, agenda kubaddamu okukitunnyonnyola bulungi. Wano twali tukikolako bukoonyi. Ddala. Kakati ssebo, tukigende kuba program twadde n'ebitugenda okwogerako, naye koleseemu ekintu.